Tuli ku lifestyle mujye barekoje mukwasaganya nzewa so Emmanuel mugamutya abule mwaka deko wa tuli ku 0788894 ansafumwe mukenda mutano nyongero baguzako buli kisabera ko nafina tugomera gamba ki tom ngula musiza tom simanye simori naye ngula ku comments ngoteka ko okola chama ino mkulu fahadi uliyota kale abayimbi basobola okufuna okuddukirirwa okutonotono. Yes, okuddukirwa kuno kuvudde omukulu Major General Eli Kayanja omujukiro yo munamaje Eli Kayanja sinsiti mukwano gw'abayimbi oluvannyuma lwa abayimbi okuva nga bajja bekubira omulanga basaba akawunga bwatyo pulezidenti waabwe amanyikiddwa nga Sophie Gombya yavaayo n'agamba nti bannange agezaako okusolisitingayo obuyambi bw'anaabasobodde abenga bufunira ku bayimbi bwe batyo nanduza amuku yatuukirira ye Major General Eli Kayanja n'avaayo n'obusawo 70 packets ez'obuwunga 70 packets zino nga buli packet erimu kilogram 5 ezakawunga kitegeeza wambo zigatagata ziba kirozi nga 35 zinono zaweereddwa omukyala amanyikiddwa nga Sophie Gombya nanoonya Misa Kisemakula n'azimukwasa bamalozimukwasa Misa Kinaba nga atandika okukubira abamu ku bayimbi abo abajje bafune obuwunga buno okwabadde abatunga sebbanga ne babunona abakomedia abalala bonna abatata sambo n'abadde balaja nti balina byakulya n'abayimbi abalalala ne bajja ne babukima binategereka abafunyeeko King Saha yafunyeeko naye n'abufuna n'abaweereza bakyali be abali mu ghetto sebbanga n'afunako naye n'agaana n'abugaba gye yabugabye niwo omulala yafunye lirifazo we bamuyise ajja akima obuwunga nga balowooza nti naye muwaavu talinawo kaalinawo n'atabuka butabusi n'abavuma bubi nnyo n'abaga temumanyira the same ki siri bubi awe tuli so far kandi ku nsonga ezo bwe kutyo luguli kirungi nyo kya wakoze General Eli Kayanja ekyokubanga osobola okuva n'oddukirira some of the artist abayimbi generally si bonna naye eri abamu abatali bulungi abamu bali bulungi sente balina naye eriyo abayimbi abatalina ke balina nga mutufu COVID ono yabasanga bali mu mbeera mbi nnyo so kye wakoze kirungi sawo nsanvu kino 5 anyway era ukasooka wakoleka kutadde mpolampola because there are so many artists abatalinaawo kye balinawo nga bulijjo neka kino kigaa tuyigiriza no COVID alese abantu okuga okusavinga ennyo tujja kuga okusavinga n'okugenda n'okwongera okumaintaininga sente zibenga mwebale nnyo okubanga mutugoberera.